Kadaama TV, olwo ka video akagenze nga katambula nga kalaga Omuwalabu abadde nga anyigira Kadaama wansi, Kadaama oyo Munnayuganda okusinziira abadde azze amugamba nti tolwana tolwana. Basoose abamu ne bagamba nti nno akavidiyo eky' ekiraga nti nno ye Munnayuganda, naye bw'owuliriza omukyala ono ajja agamba tolwana tolwana, akavidiyo ako ka Munnayuganda era ne gwe wadde bakuba Munnayuganda, none yabadde agamba tolwana tolwana naye Munnayuganda. Mwalabye ng'Omuwalabu yabadde nga addidde evivi ng'alinyize ku bulago bwa Kadaama oyo. Mujukirako nga Floyd naye bwe bamutta owa polisi mu Amerika yanyiga omuddugavu n'amunyiga wansi paka kufa. Video yeefaananyirizaako neno video nga Kadaama bamunyize amutaddemu evivi mu bulago ng'amunyigira omwo. Yabadde n'akaguwa, kirabika waliwo ebintu bino bateeka ku mutwe. Akaguwa obwo bateeka ku mutwe ng'ataddeko ekyo ekitambaala. Bwe ndabanga video, sigenda kubeera nga video eno ngireeta wa YouTube oluusi teyagala video zinga zino kubeera nga tuziteekayo eziraga abantu nga olinga agenda okutemula omuntu. Naye ka video ako nkimanyi bangi mugenze mukalaba era abamu mugenda kalaba, naye atanakafuna osobola okubeera nga oteekawo essimu yo ne nkuweereza ka video kano. Osobola okuteekawo essimu nemulira nga nkuweereza ka video kano nti yabadde amutuga. Kati ono omukyala mu kifo ky'okubeera nga agamba ono aleme kumutuga, ati yabadde agamba Kadaama nti tolwana tolwana, stop resisting. Neddala omuntu ng'avudde eri n'akukwata mu bulago nga akutuga, ky'oyina okumanya nti oyina okwerwanako okubeera ng'ojja emikono egyo oba ojja evivi lyaba akutuuzizzaako mu bulago. So nze ngamba n'abantu abafuna emirimu ku ofiisi zino, kuba nawuliddeko awo omukyala ng'agamba, omukyala bamuyita Diana, tugenda kubeera nga tuplayinga voice note, omukyala bamuyita Diana. Naye kakati Diana oba omuntu yenna katugambe kali tukozese Diana lye yakozesezza, tumanyi bali erinnya lye, gwe nga gwe ate oyina kuvaayo buvi n'obeera ng'ogamba Omuwalabu ono aleme kubeera ng'atugooli. Si kugamba Kadaama nti ate tulwana, kuba Kadaama abatalwana, Kadaama abatalwana eyo babeeta bagiyita self defense, obeera weetaasa ku kintu ekijjako. Kati Kadaama ono ngenda balaga nti ne bwe babeera nga ayina ekintu kyafunye n'akubba Omuwalabu oyo, naye bagenda mu kkooti bayinza ogiyita manslaughter, kugamba yakikoze mu self defense, n'abeera nga yeetaasa ku muntu yabadde amutuga. So wakati nga gwe ate ali nizo gamba ali nyuto, totunuulira mulimu gwe wabula tunuulira ki ekituufu. Gwe nga gwe ate oyina kugamba Muwarabu abeere nga tatuga Kadaama. Kuba video bw'ogyetegereza, Kadaama ono bwe baamutuze waliwo yatuuse ekiseera n'asirika, naye ng'amusimbye enjala mu bulago, engalo mu bulago. Kati tetumanyi okusirikako okwo kwabadde kutegeeza ki, kuba yasirisa omulundi gumu bwe pap. Video mbeera mugiwuliriza, naye katusooke tuwulirize wano ng'amugamba tolwana tolwana, stop resisting. Ndoza muwulidde akantu ngako njagadde nsooke nkaleeteko, musooka muli agamba tolwana tolwana, stop resisting, don't stop fighting, stop resisting. Kati mu butuufu singa obeera ggwe omuntu n'ajja n'akukwata mu bulago, ki ky'osobola okukola? Omuntu bw'ava eri n'akukwata mu bulago n'akuteekako ne vivi mu bulago, naawe oyina kubeera nga weerwanako. Kubajjukira omuntu oba owulira ng'akutta, omuntu owulira ng'akunyiga, owulira nga tokyalina mukka gwossa. So tukubiriza bannaffe bano abakola ku offices nti bwe mubeera nga mulaba situation ng'eno, gezaako kubeera ng'otaasa butaasa. Kuba ndaba nti Diana singa yavudde eri nga yebagambe nti Diana oba yaani, n'ova eri n'obeera nga osukuma Omuwalabu oba n'omukwata oba n'omukwata emikono, ne bw'otagaa nti n'omusukuma nti oba omusukuma n'amaanyi, naye n'omulaga nti kyakola kye kibi oba kyakola si kituufu, ate oyinza okwesanga ng'Omuwalabu ono naye addamu n'omusensezze. Naye buli bw'ogamba nti oli aleme kulwana, ta resistinga, ta fightinga, kati obwongo bw'ono Omuwalabu alabanga ggwe omuwagira, agamba nti olaba n'oli akirabye nti ono alwana nange, naye nga video mugirabe bulungi ono Omuwalabu abadde talwana.
yabadde yeetaasa ku muntu amuli mu bulago amugudde mu bulago ate buli muntu kyonna kye yalikoze naawe kennyini agamba tolwana tolwana omuntu bw'akugwa mu bulago era naawe oba weetaasa omuggyemu emikono. So video eyo nga bwe mbagambye nti anaaba agyetaaze nja kubeera nga ngimuweereza asobola okulekawo essimu yaawo n'embeera nga ngikuweereza abaagirabye noza mutegeera kye njogerako oba mwakirabye nti omuwala baabadde bamutuga era ono voice note yingi no ba playing ira agamba nti omuwala kakati ali mu mbeera mbi naye ayina engeri gye yasiriseemu awo omulundi gumu bwe papu tetumanyi kyagenze mu maaso kuba yamukutte amunyize amukubeera amukuba mu feesi n'abeera nga amunyiga n'egundi n'amunyiga ne nakino ekintu kye oba kyekyo kye bateeka ku gundi ku mutwe nga taddeko ekitambaala n'amunyiga nakyo n'akijja ku lwamaze n'amukwata n'amunyiga engalo mu mumiro. Kati sooka tuwulize video tuwulize voice note eno yabadde nga era eyogera ku kintu kyekimu ku video eyo kuba n'Abawarabu atubulire ne kampani ani yakikoze munayuganda kye yavuddeyo mu kifo ky'okuyamba munne n'avaayo ng'atagamba bugambi nti olitalwana. Katusoka tujiwulirize. Bannange muli mutya bammemba, muli mutya baddiya, muli mutya embeera egamba kyo. Bannaye mutunuulira bulungi ka video yaako, bannayuganda abali e Uganda n'abali bukyeyo. Mukeetegereze bulungi. Oyo omwana gwe bakuba wa ku kampuni ya Fedream eri Uganda. Gwe bakuba wa ku kampuni bagiyita Afba. Simanyi nakumanya. Omwana oyo gwe bakuba olwaleero kampuni eyo bagiyita Tasahil. Abamanyi kampuni gye bayita Tasahil abali Saudi Arabia mugimanyi gye bayita Tasahil oba okiwulira. Bannange kampuni eyo ngimanyi. Omwana oyo gwe bakuba tumumanyi. Tumumanyi. Omwana oyo ali mu mbeera mbi nnyo nnyo. Yo banange bwoba olabye akatambi kano katambuze mpaka tunafuna abantu be ali mu mbeera mbi omwana baamukubye oyo gw'olaba agamba stop resisting oyo bamuyita Diana oyo omuwala bamuyita Diana oyo Diana abaana bangi nnyo baze bakompreininga ku ye nga bamugamba okuvuya okubayamba n'atabayamba naye nga munnayuganda munnaffe wa ku kampuni yaffe kati bannange embeera eriwo tuli mu lwaffe ne bannaffe bannayuganda bannaffe tubatyo beesiga oba okiwulya tubatya kuba bennyininyini bye batulyamu olukwe kati tunuulira ekigambo kyagamba munne stop resisting nga munne bamukuba bamutaddeko amavivi mukyala w'omuntu ayisibwa bubi maama w'omuntu omwana wa muntu naye utuna empisa gye bamuyisizaamu bannange empisa gye bamuyisizaamu enkuba gye bamukubye bubi nnyonnyonnyo bamukubye bubi nnyonnyonnyo muwala oyo era ali mu mbeera mbi so bambi mutambuze katambi kano tubeegayiridde bakozi bannaffe abo bakuba kyeyo bannaffe mukatambuze oyo munnaffe tumumanyi si byambumbu naye tumumanyi bannange mukatambuze tubeegayiridde.